having the bishop. Bw'okola bulungi bw'ansi mu katale ka Jinja Central Market, Omulabirizi w'e Busoga Samson Naimaye yeegatiddwako n'abakozi b'ekitongole kya St. James Child Development Center ekirabirira abaana bamulekwa ekyatandikibwawo kanisa ya St. James Church of Uganda Jinja. Omubaka wa Jinja Northern Division Parliament David Agai Savirie saako n'omumyuka wa RDC mu disitulikiti ya Iganga Andrew Ntange ne bakumba ne bandi okuva ku kanisa ya St. James nga bayise ku luguudo lwa Nizam okutuuka ku katale kano. Basokedde ku ofiisi ya Sentereero Seesooka wa Aldina mu Jinja City ne bagenda mu yafande Namusoke ng'ono yakulira poliisi y'akatale ka Jinja Central Market ono basembyeyo ssentebe ow'abasuubuzi b'akatale ako. Omulabirizi Naimaye, omumyuka wa RDC Ntange n'omubaka Isabirye balambudde abasuubuzi ku midaala gyabwe mu katale nga basindidde ennaku ssaako ebizibu bye bayitamu oluvannyuma ne beera akatale n'okukayoola mu kasasiro. Omumyuka wa ssentebe w'abasuubuzi mu katale ka Jinja Central Market nga ye Paulo Walwasa asabye omulabirizi omubaka Isabirye era n'akunga abakulembeza abalala okubayambako okukola ku bizibu by'akatale omwabadde ku bandi akatale katonnya buli nkuba lwetonnya. Basabye omubaka Isabirye akunga ababaka banne mu Jinja bakole ku bizibu by'abasuubuzi mu katale ako omuli okulongoosa emiryango n'amabaati agatonnya. Nkusaba tukutwika omugugu guno era nkusaba ogwikirize akatale kano ekatatereere omugugu tukubuuze ti onalero aga tetwakutwika waki tukwikula obabe amabaati ngamuli kugabona ganirira kungulu aye yaigulu eyeetoona era bwegenge olwaleero lwakuba. Omulabirizi Naimaye yasimye wa St. James okulabirira abaana bamulekwa n'okubasasulira ebisale by'amasomero nga bakozesa obuyambi ova mu Compassion International. Asabidde abasuubuzi omukisa n'asaba Katonda ayongere okugulawo ensalosalo zaabwe basobole okwongera okufuna ssente. Abaguzi beeyongere omuntu ava mu katale kuno ng'ateenereza erinda lya Katonda ng'oli Katonda akabirira. Veni Reverend Kaone Patrick Mutualanga ya musumba wa St. James Church of Uganda wale kitongole kya Child Development Center tegeeza nga bakoze bulungi bw'ansi okuddiza ku bantu b'e Jinja. Ovunaanizibwa okubaako nikyokola ku mbeera ekwetoloire lwakuba. Donald Kiria yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.